mukulembeze w'oludda oluvuganya gavumenti mu parliament y'eggwanga Oweekitiibwa Mathias Mpuga Nsamba agugumbudde minisita w'ensonga ez'omunda mu ggwanga Major General Severino Kahinda Otafiire olw'okujereegerera bannamasaka ababonaabona n'ettemu ly'ebijambiya ng'abakolokota olw'okugaana okuwagira ekibiina ky'NRM. Major General Severino Kahinda Otafiire yesaliridde olunywa bwe yategeezezza nti ettemu erigenda mu maaso mu bitundu by'e Buddu liva ku bannamasaka bennyini abaagaana okuwagira ekibiina ekiri mu buyinza eky'NRM. Minister Kahinda Otafiire yakigumiza ng'asinziira ku mukutu gwa TV gwa NBS mu kiro ekikeseza olwaleero n'agamba nti NRM yabeerera n'amaanyi mu bitundu by'e Masaka, ettemu ery'ebijambiya tiryaliyo n'akatono era okujima obuwagizi mu kitundu ekyo kyekivaako ebikolwa nga bino. Kaakano Oweekitiibwa Mathias Mpuga Nsamba ng'asinziira mu kuziika Kanoni Mary Nabunya Ssenyonjo, mukyala we yali omulabirizi wa West Buganda kitaffe mu Katonda Christopher Ssenyonjo, atabukidde minisita oyo ng'ayagala amenyewo ebigambo bye yayogedde nga n'akataayi tekannasala kubo okubanga biringa ebikakaso obukakasa nti gavumenti yebonereza bannamasaka. Ebigambo bya General Otafiire byayogedde olunaku lwa jjo ebitali bya buvunaanyizibwa, ebitali bya busajja bukulu, byabadde bya kyewuunyo, byabadde biwuniikiriza nti omuntu eyakwasibwa obuvunaanyizibwa okukuuma bannayuganda agamba bannayuganda nekibaafunye n'ebibatuukako bibagwanidde. Naye ekyatuyambye mu byo kubanga omutambi butaba agambwa, omukulu yatutegeezezza kiki ne gavumenti ye kye balowooza ku bannamasaka, era okusinziira ku minisita bannamasaka bali mu kutuukiza kibonerezo kyabwe eky'okubanga balonda opposition. Ebigambo byonno si bitono. Musajja mukuru wabanga yabiyogedde ali mu mbeera etali ya bulijjo, njala kumutegeeza nti bituwadde ekyokkola, yatumanyi kati ekyokkola, era mu kiseera kino tulina ekifaananyi baani abatta abantu baffe okusinga bye yatugambye. Twali kubuusabuusa era alaga bulungi nti abasse abantu baffe abamanyi. Oweekitiibwa Mathias Mpuga Nsamba agambye nti asuubira gavumenti yaakuno obwaka ekyamaanyi kyekolera Major General Severino Kahinda Otafiire olw'ebigambo bye yayogedde. Tulinze gavumenti mwaweza ne bakama be okumuyita annyonnyola eggwanga baani abatta abantu baffe, yalaze nti abamanyi era nti bannamasaka kibagwanidde era nti bo ng'ab'NRM gye babaagala tebattayo bantu ne gye batabaagala tebakuumayo. Twali twebuuza bulijjo lwaki gavumenti tiyakitwala nga kikulu okukuuma bannamasaka. Twakuba enduulu mu paalamenti ne tukuba enduulu buli wamu naye nga tebafaayo, ne mwalabanga bazunga n'akabwa kaabwe baabikolanga kutukiina, baabikolanga kututyoboola, naye katwotegedde ngu kyeyatulaze nti ekyo kyatugwanidde kitutuuseeko, naye njalamukakasa nti bigenda kukomaawo ekyo ajja kisasulira. Abamu ku basuubuza batutumufu mu ggwanga batendereza omugenzi Haji Ibrahim Mwanga Kibirige BMK, bagambye nti enkola ye y'emirimu ebadde ya njawulo era abantu bangi bakyusiza nnyo obulamu bwabwe nga bayigira ku Haji BMK. Haji Ibrahim Mwanga Kibirige yafiiridde mu ddwaliro e Nairobi mu Kenya enkya ya leero oluvannyuma lw'okutawanyizibwa ekirwadde ekyakookolo okumala ebbanga. Ssentebe w'ekibiina ekitaba abagagga ekyabagagga kwagalana group Salongo Godfrey Kirumira agambye nti bamuyigiddeko ebintu bingi era abadde ettoffaali ddene ly'ekibiina kyakwagalana n'eggwanga lyonna okutwalira awamu. Kitalo nnyo kya Dokita Mimba Munafe Dokita BMK yabadde mpagi wagamo mu kwagalana, ate abadde musajja mukozi yeetandika eko obulamu bwe, ate nga musajja alina common sense eri waggulu kubanga emirimu gyakola gyandisuubiddwa omuntu eyasoma ennyo naye teyatuukako mu kusoma kwa waggulu. Nasobodde okukola ebintu mu Afirika kwagalana kifiiriddwa nnyo kubanga abadde mukwaza kwanaganya wampisa mu kwagalana wa disipulini, era tujja kusigala nga tumujjukira nnyo byatukoledde. Omusuubuzi Kalungi Moses agambye nti omugenzi Haji Ibrahim Mwanga Kibirige amuyigiddeko ebintu bingi ebimuyambye okukyusa obulamu bwe. Yafala omukisa guno okutuusa obubaka obw'okukungubaga eri ab'enju y'omugenzi Haji Ibrahim Mwanga Kibirige. Kitalo nnyo nnyini ddala, saasidde nnyo namwandu, abaana n'abazzukulu. Haji Ibrahim muyigiddeko ebintu bingi, abadde musajja mukakkamu nnyo atasangika. Abayisiraamu tugamba ti inna lillahi wa inna lillahi laajihuun, Allah yagaba ate yatwala.
abasubuza batayibwa ekibiina kya Kasiita nga bakulembeddwa mu mwogezi waakyo Isa Sekito bagambye nti Haji Ibrahim Muwanga Kibirige abadde musajja yeebuuzibwako ku nsonga nnyingi era bo ng'abasubuza bawabudde nnyo ku nkwata y'emirimu. Kitalo nnyo ekyakufiirwa muganda waffe, muganda wange owengeye Ibrahim Kibirige Muhammad. Ibrahim nambiimu abantu bangi nnyo bawadde emirimu. Ibrahim abadde so cool headed ngwe mutwe gwe mukakamu mutula nakubuulira tujja musubwa nnyo kubanga omuntu otuuka obutusi ku Afrika na yokka Ibrahim tujja kusubwa nnyo idharillahi wa inna ilaihi raji. Ebyo nga bikyali bityo n'amyuka district kadhi wa Kampala Sheikh Ntanda Ibrahim asaasidde nnyo omulangira Kasimu Nakibinge Kakungulu olw'okuviibwako musajja we gw'agambye nti abadde mpagi Luwaga. Haji Kasimu Nakibinge olw'okuviirwako basajja be abazze bafa omuddiriŋŋanwa omwali Sheikh Anas Dr. Anas Kalisa, Sheikh Muzata Bate, Alhaji Musa Katongole, kakati nono Haji Ibrahim Muwanga Kibirige naye Allah subhanahu wa ta'ala amujjulidde. Sebo mukadde waffe tukubagiza era tukusaasira olw'ebiwundu ebyo byonna Allah byakutuusizaako naye tusaba kimu akugumye naawe obeere mugumu olw'abaddu Allah subhanahu wa ta'ala bakututteko. Mbiri gw'omugenzi Haji Ibrahim Muwanga Kibirige gwakutuusibwa kuno enkya ku 7:30 ez'emisana gutwalibwe mu maka ge e Naguru olw'okusande wabeyo okusaala ku Masjidi Musa Kotel Africana mu Kampala ku 3:00 ez'okunkya n'oluvannyuma azikibwe ku 8:00 ez'olweggulo enkowe mu disitulikiti y'e Wakiso. Okugaba omusaayi mu ssaza Buddu okumaze ennaku etaano kukomekerezeddwa olweggulo lwaleero era kaakano enteekateeka eno yaakutwalibwa mu ssaza Busiro abaayo nabo okudduukirira abagwetaaga. Enteekateeka eno leero ebadde mu kitundu ekya Masaka City ne mu disitulikiti y'e Kalungu era yuniti z'omusaayi ezisukka mu 8 ze zikuŋŋaanyiziddwa mu nnaku etaano. Senkulu wa Kabaka Foundation omukungu Edward Kagwandagala yekyawomye ng'ekitongole kino kikyawomye mutwe mu nteekateeka eno yeeyanziza yeebazizza bannabuddu olw'okujjumbira mu bungi enteekateeka eno egendereddwamu okutaasa obulamu bw'abeetaaga omusaayi. Ekitongole kya Kabaka Foundation tuli mu kaweefube w'okulaba nga tukola kyonna kye tusobola okukyusa abantu ba Kabaka abateesobola kwetuusaako bujjanjabi naddala buno obusookebwako. Kye muba mulaba tutambula amasaza gonna nga tujjanjaba naye ate bannaffe bano aba Blood Bank ne Red Cross bwe baatutuukirira ng'abantu bafa olw'ebbula ly'omusaayi saasajja n'atulagira tusooke tuzingeko ebirala byonna tusooke tuggyewo ebbula ly'omusaayi mu ggwanga. Nkakasa nga Buddu yeesoose okukwata ekkubo eryo ery'okkendeeza ku bbula ly'omusaayi era mmanyi nti we tumaliddeko ennaku ettaano muyina abantu bangi be mutaasizza oboolyawo abandi badde bafa olw'ebbula ly'omusaayi. Omuyuka wapo kino mwalimu Kato Abdallah Kalule asinzidde wano n'asaba bakulembeze mu kitundu ekyo okwongera amaanyi mu kuwagira enteekateeka z'Obwakabaka ne yeebaza abaami ba Kabaka mu Buddu olw'amaanyi ge batadde mu kukoowoola bannabuddu beetabye mu nteekateeka y'okugaba omusaayi. Tuyebaza Mukama waffe Ssaabasajja Kabaka bwe yavuddeyo yadde eby'ettaka yessaabataka libadde limuluma nnyo nga newakubadde yalyogerako wali n'agamba nti bannange mukuume ettaka lyammwe. Abantu bano tujja bategeeza mpola mpola naye wakati awo n'attawo ebigere naga naye tulwanise obulamu nga tuwaayo omusaayi. Mukama wange Ssenkulu n'okulemberamu ensonga eno kiri ne tukizza ku bbali naye wakati mu ebyo byonna twebaza abaami ba Kabaka abakoze obulungi bwe muti ne mukubiriza abantu baffe ne bawaayo omusaayi. Abamu ku bannaluka yabagabye omusaayi beeyanzizza maasomoogi olw'okusiima okutumbula ebyobulamu. Nze Mulekezi Ronald, kugaba omusaayi nga tekikutuukangako olunsi totera kumanya bukulu bwakyo naye nze kyenvudde nsinzidde n'okuva ewala ennyo nzigye eno nga b'omusaayi. Nali mu ddwaliro omuntu n'afa nga abadde mukwano gwange bulijjo n'afa naye ng'omusaayi nga gwe gubuze ne ŋŋamba buli we neetaagisa era singa kibadde nga kisoboka bandi badde nga banjjako na unit bbiri bbiri. Nze Lwanga John Eruka ya Mukinja aji teyenza nyo Ssaabasajja Kabaka byatukoledde kusinziira ku bubenje obuli ku luguudo lw'e Masaka netusalawo ffenna tujje tuweeyo omusaayi. Nze Hamis Kasule abangi gwe bayita Sentala waneerukaya ngaba omusaayi si gwe gusoose emirundi mingi nga by'omusaayi olw'okuba nti baganda bange oba abantu bonna
bafuna obubenje twetaaga omusaayi bakaaba omusaayi. Manya obubona obuddo obw'eddembe lyo, tonyigirizibwa. Ddembe lyo ery'obwebange. Dembe ly'okuweebwa ebiwandiiko byonna bye weetaaga mu kuwoza omusango nga munnamateeka Abdallah Kiwanuka bw'annyonnyola. Kimenya amateeka, omuntu yenna ayina olukusa ku biwandiiko oba ku mawulire gonna okumma oba okugaana okuwaayo ebiwandiiko ebyo eri omuntu yenna abyetaaze, naddala nga byakumuyamba okutuuka ku nsala entuufu mu kkooti. Era omuntu oyo singa akikola abeera azizza omusango, nga era bw'abanga asingisibwa omusango ogwo abeera asobola okusibwa myezi esatu. Ministry y'ebyenjigiriza n'ebyemizannyo ne Ministry y'ebyobulamu zitandise kaweefube w'okulambula amatendekero g'abasawo mu ggwanga okulondoola eky'okussaamu okola ebiragiro ebyayisibwa mu kutangira okusaasaana kwa COVID-19 mu kiseera ng'eggwanga likyalindirira okugula amasomero gonna. Minisita omubeezi avunaanyizibwa ku matendekero aga waggulu Oweekitiibwa Dr. John Kirisesto Muyingo asinzidde mu kibuga Jinja gy'alambulidde amatendekero okuli erya Jinja School of Nursing and Midwifery, Jinja Medical Laboratory Training School wamu ne Ophthalmic Clinical Officers Training School, n'agamba nti bakola butaweera okulaba ng'amasomero n'amatendekero tegaddamu kusoomoozebwa COVID-19 nga bwe gwali mu kusooka. Omulundi guno sitwagala kukola nsobi, sitwagala baana baffe baddeyo kulwala, sitwagala basomesa kulwala, sitwagala bannayuganda baffe nga tutunula ate nga tumanyi ekyokukola. Y'ensonga lwaki teams tuzisindise mu Uganda yonna okulaba nga tumanya ki ekigenda mu maaso era tukigobera bulungi. Naye kimpadde essanyu okusanga nti abaana baffe bakomyewo ku masomero, basoma bulungi, balamu, ate ne mateeka agatuwa Ministry ya Health bagagoberedde bulungi. Ate kinsanyudde nnyo okulaba nti abaana babagemye n'abasomesa, naye abasomesa waliwo abatonda abatanda kugemebwa. Kinsanyudde nnyo okulaba nti ne gavumenti wetadde ssente mu pulojekiti ey'okugaziya n'okuzimba amasomero gaffe. Omulimu gukoleddwa nga mulungi. Ye kamishona avunaanyizibwa ku byensoma n'entendeka y'abasawo Hajat Safina Musene agalaatidde abayizi okwongera okwekuuma COVID-19. Tubebaza okukola ebiragiro bye twabawa. Nze njagala kwebaza abakulembeze b'amasomero gaffe n'abasomesa obutanswaza, kubanga bwe mbeera eri mba ngamba nti bakola bulungi, bakola bulungi. Naye okusinziirako nawe bwe kyalabye, bakola bulungi era mbasaba bagendera awo babeere nga beekuuma era nga bakuuma abaana baffe ate nga babasomesa okuyiga obusawo. Ategeezezza Minisita Dr. Jesse Muyingo nti basoomoozebwa nnyo ekibbattaka ly'agamu ku matendekero ag'abasawo nga bwe guli mu bitundu by'e Masese, abanyazi b'ettaka bwe beekomezza ettaka ly'ettendekero lya Ophthalmic Clinical Officers Training School eribadde litendeka abasawo. Ministry y'ebyobulamu egumizza bannayuganda nti newankubadde COVID-19 yazzeemu okuwanika amatanga mu ggwanga, embeera tennaba kweraliikiriza era bannansi basaanye busaanyi kwongera kwekuuma n'okuba obulindaala. Olwaliro Ministry y'ebyobulamu erangiridde abantu 176 abazuuliddwamu COVID-19, nga bebamu ku bantu 1367 abaakebereddwa olunaku lw'eggulo. Olwaliro lwokka obulwadde busaasaanidde ku bitundu 5 ku buli 10. Alipoota ya Ministry y'ebyobulamu eyaleerera azze nti abantu abalala 10 bafudde ekirwadde kino, ng'abaakafa baweze 13,085. Ebyo nga bikyali bityo, ayina ebyona Emmanuel ayogerera Ministry y'ebyobulamu asambaza ebyogerwa nti eddagala ery'ekika kya AstraZeneca ne Sinovac eryaleetebwa mu Uganda omwezi ogw'omunaana omwaka guno lisigazzaako ennaku mbale liyiteko. Aine byona ategeezezza nti eddagala lya AstraZeneca limala emyezi 6 nga terinnayitako, so nga erya Sinovac limala emyaka 2 gy'emyezi 24 singa liba likomeddwa bulungi. Waliwo abatambuza amawulire amakyamu nga balaga nti nno eddagala lyaffe ery'ekika kya AstraZeneca vaccine egya COVID gyaweddeko. Naye Ministry y'ebyobulamu eyagala kutegeeza Abannayuganda nti eddagala lyaffe likyaliko, terinagwako ate ddamu nnyo. So tukubiriza Abannayuganda gyonna gye bali batuukirire vaccination centers bafune akayiso ak'okubatangira okufuna ekirwadde kino kya COVID. Ate tubakubiriza nti Ministry y'ebyobulamu ng'ekolengana n'ekitongole kya National Drug Authority beekebeja omutindo gw'amadagala gonna, amalagala gonna agayingira wano okulaba nti gatuukiriza emitendera
atenga gabera uga garamu nyo. Olukiiko oluvuzi olw'ekibiina ky'ebyobufuzi ekya Forum for Democratic Change FDC lulonze Lord Mayor wa Kampala Salongo Erias Lukwago abeera omumyuka wa president w'ekibiina kino mu bitundu bya Buganda oluvannyuma lw'ebbanga nga abakulu mu kibiina kino basika omuguwa ku muntu anaatwala ekifo kino. Olukiiko luno lulonze olufuzi olwa FDC lulonze ne ssaabakunzi w'ekibiina omujja Caps Hassan Fungalu nga bano be bagenda okugira nga bazibye emiwaatu egibadde mu kibiina kino okumala ebbanga. Amyuka ssaabawandiisi wa FDC Harold Kaija agambye nti bano abayisibwa olukiiko olufuzi era abayisiddwa olukiiko olufuzi olw'ekibiina kino baakulangirirwa mu butongole ku bbalaza ya ssabbiiti ejja bakube n'ebirayiro byabwe. Olwaleero Pulezidenti amannya g'aleese era kubagayizibwako ebirowoozo ne gayisibwa n'amannya amalala era ndowooza ku mande bajja kubalayiza batandike okukakkalabya emirimu mu kibiina. Tukakasa nti bagenda kwegatta ku ttiimu ey'amaanyi Lord Mayor munnamateeka Honorable Anna munnamateeka tujja kuba tweyongeddemu amaanyi amapya mu ttiimu yaffe tetumanyi egenda kubeera kabiriiti okusobola okutwongerayo lutabaalo lwaffe. Ekifo ekyomumyuka omukulembeze wa FDC mu Buganda kyafuuka kikalu oluvannyuma lw'eyakirimu Oweekitiibwa Joyce Juliet Nabbosa Ssebugwawo okuweebwa minisita mu gavumenti y'NRM. Amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe agacya basafama. Klabu ya Express FC mukwano gw'abangi egukyangira mu liigi ya binywera ya Uganda Premier League etandise na buwanguzi mu mpaka za Africa eza CAF Champions League bw'ekubye klabu ya Al Merrikh ye Sudan goro 2-1 mu kisaawe kya St Mary's ekitende. Express nga ebadde maze ebbanga lya myaka 24 nga tekiika mu mpaka za Africa goli ziwadde obuwanguzi ziteebeddwa abazannyi Eric Kambale mu ddakiika ey'omukaaga ne Martin Kizza mu ddakiika ya 5-9 so nga goli ya El Merrikh eteebeddwa Bakri Abdu Algadli mu ddakiika ya 3-8. Abamu ku bazannyi abatandise olwaleero ku ttiimu ye eya Express FC ye mukwasi wa goli Joel Omutakubwa, Morushid Juko, Muzamiru Mutyaba, Eno Kwalusimbi, Godfrey Resbawa n'abalala era ttiimu zino za kuddingana nga 18 omwezi guno mu kibuga Khartoum. Omuwanguzi wakati wa Express FC ne El Merrikh ye Sudani wa kusisinkana omuwanguzi wakati wa Akanunji FC ye Equatorial Guinea neza nako FC ye Zambia okufunako ttiimu enesogo omutendero gw'ebibinja. Express FC singa yeso gomutendira gw'ebinja egenda kwegatta ku KCCA yasoso kukika yasoko kukikola mu 2018. Ebyonga biri bityo omuzanyi wa club ya West Ham United ye Bungereza Michael Antonio alondeddwa ng'omuzannyi asinze okukyanga endiba mu mpaka za Premier League y'Ebungereza omwezi ogw'edda ogw'omunaana ng'ono ameze banne okuli Mason Greenwood owa Manchester United, Marcos Alonso owa Chelsea, Eric Dyer owa Spurs n'abalala. Mu mbeera y'emu omutendesi wa Tottenham Spurs Nuno Espirito Santo alondeddwa ng'omutendesi asinze banne ng'ono ameze Rafael Benitez owa Everton, David Moyes owa West Ham ne Thomas Tuchel owa Chelsea. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga. Kooti mu kibuga Harare ekya Zimbabwe kakoze esazeewo nti omulambo gwe yali pulezidenti w'eggwanga eryo Robert Gabriel Mugabe guziikulwe bwe kibanga engeri gye yaziikibwamu teyagoberera buwangwa n'ennono. Robert Gabriel Mugabe yafa era n'aziikibwa mu 2019 yaziikibwa ku kyalo gy'azaalibwa Ekutama ku myaka 95 gye yalina. Omu ku bakulembeze b'ennono era ab'ebyobuwangwa mu kitundu ekyo yawakanya engeri gye yaziikibwamu era n'addukira mu kkooti ng'avunaana abaali mu nteekateeka z'okuziika Robert Gabriel Mugabe ng'agamba nti tebamuziika mu kifo ekituufu era tebagoberera amateeka agafuga ennono. Mu mbeera eno kkooti eyisizza ekiragiro ekyamangu nti Robert Gabriel Mugabe aziikulwe gye yaziikibwa ku kyalo Kutama aleetebwe mu kibuga era mu kibangirizi ekya National Heroes Acre mu kibuga Harare gy'aba aziikibwanga bwe byali biteekeddwateekeddwa. Wabula ab'oluganda lwa Robert Gabriel Mugabe baawakanyizza ekiragiro kya kkooti era bategeezezza nti bagenda kujulira okuwakanya eky'okuziikula omuntu waabwe. Agavuda mkunonyereza wano kuchapa safa magagano.
Mu mawulire ag'empona, poliisi y'e Mexico ekiguddeko omukazi bw'agenze okuwawaabira muliraanwa we omukyala olw'okwanikanga obugoye bwe mu luggya buli muntu w'atuusiza amaaso nga yeemulugunya nti bunaatera okukema bba. Mukazi mukulu yuvitiza omukibuga kuitana ru mu ggwanga lya Mexico mu statement gyakoze ku poliisi agambye nti emyezi giweze nga muliraanwa we akifudde enkola buli Saturday bbalu asibye waka mukyala neighbor obugoye abooza misana asobole okuwanika mu luggya abantu we balaba mu ngeri ey'okukyokoza. Poliisi etegeezezza nti mpa omusango gw'eyinza kuvunaana mukyala neighbor era kyekoze kwe kugenda ku mizigo abakyala bano gye bapangisa n'etuuza abakyala bombi. Bannaffe, amawulire ag'essaawa eno kangamalirize mbufunze. Omukulembeze w'oludda oluvuganya gavumenti mu paalamenti y'eggwanga Oweekitiibwa Mathias Mpuuga Nsamba agugumbudde minisita w'ensonga ez'omunda mu ggwanga Major General Severino Kahinda Otafiire olw'okujereegerera bannamasaka ababonaabona n'ettemu ery'ebijambiya ng'abakudaalira nti baagaana okulonda ekibiina ky'NRM mu kulonda okwakaggwa. Abamu ku basuubuzi abatutumufu mu ggwanga batendereza omugenzi Haji Ibrahim Muwanga Kibirige BMK gwebagambye nti enkola y'emirimu ebadde ya njawulo ddala era abantu bangi bakyusizza nnyo obulamu bwabwe nga bayigira ku Haji Ibrahim Muwanga Kibirige. Kooti mu Zimbabwe ekakoze esazeewo nti omulambo gwe yali President Robert Gabriel Mugabe guziikulwe bwe kibanga engeri gye yaziikibwamu si ntuufu nga teyagoberera buwangwa na nnono. Bannaffe, amawulire ag'essaawa eno bwe gatyo bwe gagenze. Sigala naffe ku CBS FM ey'obujjajja. Nze Joshua Musasi Nsubuga, sabiiti ennungi.